Oluvannyuma lwa poliisi y'e Katwe okukwata asikaali Geoffrey Dduka nga ye yali omukuumi w'omugagga Charles Tumwine omutuuze w'e Kabowa mu Ssimbwa Zone ekisangibwa mu ggombolola y'e Lubaga ng'ateeberezebwa okubeerako ne ky'amanyi ku byekuusa ku kutemula Ronald Akaturinda ne Patrick Turyatulindula atutte bambega ew'omugagga. Oluvannyuma lwa Dduka okukwatibwa poliisi ekola ku buzzi bw'emisango emuzzizaayo awali ettemu eyongere okukungaanya obujulizi. Bakira abalambuza nga ebyokwerinda binywezeddwa nga ne bannamawulire munda tebakkiriziddwayo. Emirambo gy'abagenzi gyazuulwa ku nkomerero y'omwezi oguwedde nga baasooka kulaba mulambo gwa Tulyatulindula ate Akatulinda baazuula magumba era poliisi n'egassa mu kaveera ne gatwalibwa mu ggwanika e Mulago ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Gad Namanya nga wa luganda lw'abagenzi ategeezza nti okufa kwa bannaabwe baakulabira mu mawulire ga Bukedde. Agamba nti poliisi yaggyako ab'enganda endagabutonde nga kati balinze alizaati naye singa kizuuka nti be bannaabwe baagala bwenkanya. Gad agamba abagenzi okuttibwa baali bagenze kusaba mirimu ew'omugagga kyokka ne babula okuva omwaka oguwedde nga ne bwe baagezaako okubanoonya baababula. Difensi wa Ssimbwa Zone David Kavuma yeebazza poliisi okukola okunoonyereza wabula n'avumirira eky'abantu abaleeta abantu mu kitundu nga tebabanjudde era kati bali mu kaweefube wa kuwandiisa abantu mu kitundu okumalawo obumenyi bw'amateeka. Eh, katusubire nti poliisi ejja kuzuula amazima tutegeere obuzibu badde buvaawa. Poliisi kati genda ffe abakakiiko babatwala ekitundu kino tugenda kwetereeza okula nga tuwandiika bonna abantu abapya babeera mu maka g'abantu tutaddemu kufuna buzibu funawo ng'obwo. Omwogezi w'ekitongole kya bambega Charles Twine ategeeza nti bakoze okunoonyereza okumala nga basinziira ku bujulizi bwe bafunye okuva mu dduka era ng'ono agenda kutwalibwa mu kkooti awera ennembe n'ogw'obutemu. Era tusuubira nti obujulizi bwe twatadde ku fayiro bulungi nnyo ate buwera buzito. Era nga State Attorney nga bwe yatulagira tutuukiriza kye yatusaba. Ate kyo eky'amagumba bakyalinda alizaati z'endagabutonde basobole okugaddiza ab'enganda bakole enteekateeka z'okuziika. Ebisigalira by'oyo omwami gwe tulowooza nti naye yattibwa tukyabirina kubanga abakugu tebanaba kutuwa results ezisembayo. Yudaya Namyalo yakusakidde Green ku lwa Bukedde TV.